bantu mwe kenyini mwe mutusomesa nti ku mulembe gwa Nuwa Katonda yakozesa Nuwa, ku mulembe gwa Sodoma ne Gomora yakozesa Luti, ku mulembe gwa Yona. Yona ye yalabula Ninevi, Musa ye yatambuza abaana be. Katonda atutereddewo Kyagulanyi gwa Isemu. Mwe kenyini mwe mutusomesa Bible ne musomesa ku Daudi ne mutusomesa kwani. Naye ebintu ebyo byonna bye mutusomesa ko temusobola kubikola. Wabula muli awo mutusomesa theory, not in practical. You are busy teaching us theory. Abasumba babalokole mwe twabavaako dda muli ku nsimbi, munoonya nsimbi mwe kike mukozeewo okutaasa eggwanga lyammwe. Mwe kennyini mwe musinza okwebasa bannayuganda nga mubagamba musabe Katonda. Katonda yakola, Katonda ye superior, teri kimulema. Katonda is not going to work without you people. When God wanted to work in Noah's generation, he used Noah. When God wanted to work on Musa's generation, he used Musa. Mbalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Ntunuulidde vidiyo ya mwannyinaze nga yeereega ebikya bambi ne musaasira kubanga mwana muto. Kaakati mwannyinaffe ebikya bikwereegera bwereere. Abalokole oba babawagira oba tebabawagira, tewandyereze bikya. Abalokole kabinja katono nnyo k'abantu, bantu batono nnyo okusinzira ku bannayuganda obungi bwabwe. Tukola ebitundu wakati we 15 ne 11. Ekitegeeza nti ebitundu 85 bebitundu 88 byonna mu birina. Kati kitegeeza teweemenya. Ekyokubiri, abalokole mubamanyi muze mubajerega nga bwe batategeera, era mukozesa ekigambo endiga ne muga nti abo ndiga tebategeera. Kati si abakikumenya. Muyina abategeevu, muyina abasobola okwogera. Kati abalokole bakumenyera bwerere mwannyinaze. Totawaana na buli muntu yenna yanditawaanya okuvuma abalokole kubanga tebavaayo kwogera. Mubaleke bwe batyo bwe bali, nibo bamanyi ebizibu byabwe. Kubanga gavumenti zonna ezize zibaawo, opposition ne government tebaagalangako balokole. Bwe tutyo ffe bwe tubeera, ffe batuyita akajja obunaku keemanya. Ffe bwe tutyo bwe tubeera kubanga bwe baatuuka wano ku mulembe gwa Amini okugoba, eddiini endala zonna baazirekawo ne bagoba abalokole. Ne baabagoba era ne babafubutula. Kati ffe tumanyi nti ffe tubeerawo ku lwa Katonda, tetubeerawo ku lwammwe bantu. Kubanga mmanyi nti mwe temutwagala. Gwe sooka weebuuze. Mutuvuma abo abalokole be babeezawo gavumenti naye tukola ebitundu bitono. Ate tuli banafu nga bwe mutumanyi tuli banafu, tetulina kye tusobola. Tetusobola kuvuma, tetusobola kukwata mundu kuyeekera, tetusobola kukola bibinja bya buyeekera. Tetubisobola ffe tuli banafu bwe tutyo. Kati tukulumiza bwereere omutwe kubanga ne gavumenti yennyini gye mutulangira gye mutusibako, naye ate era bwe nkutunuzaamu ojja kwekanga nga nayo tetwagala, naye eringa ggwe. Singa nkubuuza olwaleero gwagamba nti abalokole be babeezawo President Museveni, gwe sooka weebuuze President Museveni yakawa abasumba bameka abalokole emmotoka? Era omale weebuuze nti bannaddiini bameka abavuga emmotoka za President Museveni? Gwe tuula wansi oweebuuze President Museveni awadde ebibinja by'abayimbi ssente, bannakatemba ssente, abantu ab'enjawulo ssente azaabawa ssente. Wali owuliddeyo nga President Museveni aguze wadde akazindaalo kamukalakaasa kamu n'akawa ababulizi b'enjiri? Gwe bukyanga obaawo wali okiwuliddeko? Gwe wali owuliddeko nti President Museveni yakutte emizindaalo egibuulira enjiri n'agiwa ababulizi b'enjiri? Gwe bukyobaawo? Kale emizindaalo gya ssente nnyingi. Wali owuliddeko nti President Museveni yaguze Bayibuli 100 n'aziwa abalokole bazigabira abantu baabwe? Bukyanga obaawo? Naye ssente mmeka zibawadde Namugongo? Ssente mmeka zibawadde abasiraamu? Nakati ziri mu kubalwanya. Babawadde ekisawo kya ssente, bali mu kulwana. Ssente mmeka ezaakajja mu balokole? Tewali. Gwe mmenyeraayo abasumba babiri bokka, tompa bangi, abavuga emmotoka nga za gavumenti nga President Museveni yazibawa nga zaava mu gavumenti. 2 bokka. Kubanze manyi gwe mugenda okumenya ajja kubeera ogu
mpaayo omulala omu. Kati muleme kulumwa mutwe. Abalokole bumubaleke bwe batyo bali. Bo bakunyigirizibwa naye baagumira okunyigirizibwa kubanga bamanyi nti omunonozi waabwe abamulamu. Ekyo